nti omukazi omuyonjo bana yanyuma nnyo. Omukyala omuyonjo, omukyala omuyonjo, omukyala omuyonjo ng'olina empisa. Obeera wa tabu. Okay, salamu alaikum wa rahmatullahi musibye mutya mwasize mutya mujje baleka balungi ku musawo JOWE n'olwaleero nzize ne package gye tuwa abaana ab'obuwala oba gye turecommendingira omwana yenna ow'obuwala ali eyo agenda okufumbirwa ayingira obufumbo oba oli mugole oba gwe weetutte bino ffe tubikusibirira nga ntanda ng'ogenda mu bufumbo bwo ng'ogenda ew'omwami okubeera ng'obirina. Kubanga obyetaaga temutuuka mu bufumbo mutandike kupanikinga mbu ate kino ate kiri bannange bino kati nze bino sibitegeera mulwashinge nga mwakayingira mu kintu ate oyagala n'okola ki okuvaayo si bwe bakola ebintu wano ffe tukuwa package namba n'otuukanga olaba kano kagaanyi okwekyusa bw'otyo nga bane singa yagamba wano kakola. Musawo yagamba wenzita kino kibeerawo ekitya can use this always obeera ne plan b okusinga lwobeererayawo nga tolina kyolina ebintu ne bikusobera ne weetama n'okwetama ekikututte mu bufumbo ngate nga mwana twandibadde tukola ki teweetama n'olwekyo omwana w'obuwala lyeyo tukubiriza ekisooka package yo ey'omusenge gwe nga gwe tukubiriza okubeera omuyonjo. Fena tukimanyi nti omukazi omuyonjo bana yanyuma nnyo. Omukyala omuyonjo ng'olina empisa. Obeera wa tabu y'enjogera eriko mu biseera bino. Obeera wa tabu ng'olina empisa bulungi nnyo. Oli mwana omubuulirire ng'ate oli mukyala muyonjo. Obeera wa tabu obeera muntu ow'obuvunaanyizibwa omusajja tasobola kukoowa ng'oli muyonjo ng'ate omuwulira ng'olina empisa. Obeera mwana wa muntu era yakulizibwa mu bantu nga kati kino kye nkutte wano katiyitirwa kubanga zinzeemu emirundi ebiri kawanvu nnyo omuzi obutakamalayo konna kalaba tubukola ne tubuwa abaana baffe nga bagenda mu bufumbo bw'abeera eyo akambala biba bipya nno gye bali abasinga kuleka abakulu biba bipya gye bali kuba abaana abasinga be tuterefuna baba bagenda fumbira omulundi gwabwe ogukola ki ogusooka nga gwegenda osooka okubeerako n'omuntu oyo tabeerangako naye tamumanyi talina kyamanyi n'olwekyo ojja oba bamuleeta wano ne batuwa ebbanga naye temusobola mutuweera lunaku lumu oba naye kambabuulire kino ekitwaba kikola abantu abali eyo tosobola kutuula na mwana mu lunaku lumu n'otandika mugamba kino nedda aba tagenda bikwata wabula ajja kukkiriza kubanga muli awo mu mugamba era alina okubaddamu naye ebisinga biba bimuyitako biyisi ne bikola ki ne bigenda ate omwana gw'obadde obeeranga naye okumala akabanga omugamba nono munaaye kino kibeerawo ekiti kino kikolanga bw'oti enkuba zityaba bwe bati abikwata era tebimuvaamu mangu mu mutwe abeera akyabijjukira kuba yakola ki kitutu ebbanga ng'okimugamba mubadde nga mwena oluusi ng'akulaba akikola oluusi kyatalibye ng'okola atyo musinge okimugamba munnange kino kikola ki kibeera bwe kiti kakati eno package gye tubawa leero eriko akatiiti omwana tumuwa akatiiti mu sayizi ye ne kala gy'ayagala n'embu z'ayagala lines z'ayagala ze tumukolera era ne tukola ki ne tuzimuwa ku package okwo kuliko enkumbi mumanyi omugaso gwayo abagumanyi kaba kanene nnyo gesitulwa kuba kano nka foldinzeemu naye kabeera kanene ddala tumuwa enkumbi tumuwerako akatiiti ebeera bwetu enkumbi nnyonjo nnyo ate eri soft teriko olupambapamba muno oba eriko olweyayo oluvaako ate si yeene ekolobola nga bwe mulaba tawulo tawulo ogyeyisaako wenna nekolobola naye oba tugiyisiza mu kiri ekifo n'ogyesimuza gwe kenyini n'ogikwata n'ogyeyisaako roughly mu face owulira nga wasigadde wakola ki wakubabuukirira n'olwekyo tawulo si nnungi kukozesa mu nsonga ezo wano enkumbi zibeerawo ate zibeera ku bbeeyi entono bino ebintu buli kimu kisobola okutundibwa kyokka naye twakozeeyo package
Netubigatamu era netubiwa omuwendo ogwa gumu nga tubitaddeko ne discount. Olwaki olwaba babadde babyenyumira nnyo ennaku zino okubeera nga bakola ki nga babitwala bagenda mu bufumbo. Ate engeri gye kiri nti omwana agenze okufumbirwa mwana muto omuntu gw'abeera nayetabeerangako naye babeera ne stress zaabwe naba abaana abuwala. Ate mwana muto ensulo tezinnaba kugulira oluusi omuntu gw'agenze gwatomedde tamanyi nadde okola romansi yeetaaga akantu kano ka wet oil akakozesa ne kabeera nga kakola ki kasobola okuseereza ekkubo kamuyambako for the start nga bw'amanyiira n'omanyi w'okubeera nga akola ki babeera bonna obutafuna bruises obutafuna mabwababwa kano kabayambako okubeera nga kabanyumisiza ekintu ne babeera bulungi mu bufumbo bwabwe ne batambula nga bali fine kwetugatta ne ogasquat ab'okukyana eno abakadde kyemmanyi ogasquat mumumanyi bangi abamumanyi bangi abamukozesezaako ono ye yeyogerera results ze muzima nzibi permanent ng'ate kaliwaawo kyenyinza okugamba kakola bulungi nnyo ka ogasquat mukyala atamalangako amazzi gabeerayo munda eyo n'ogawulira nga galinga agavaayo naye nga tegajja gwe ng'olya etofunanga ku mazzi gasammuka ofana obwagazibwa obwokka olwomera onawulira nga ofa ekintu kikuluma naye nga tomanyi ngeri yakukiwonyamu buno ogasquat jangu omutwale omukozese obeere ng'omwenyera kukakasa nti buli kimu kigenda kutambulira malidadi sana kwetugatta kano kasukena bannange omugole yenna tumumanyi aba ayagalwa kubanga aba akyali mugole abeera akyali hot katukwana omuwala wetumugambira nti kozesa kano akantu nga bw'oli hot ng'okyali mugole akuwunge oba akusiriwale eno supaloko nga buli ssaawa abeera ayagala kubeera nawe nga taligenda walala nga gwe wuwe ye wuwe bino bye mmwoza abasajja bazi n'ebbali ng'okozeseza sukenono ng'otute spalok owuwe talize nabbali ajja kubeera wuwo ng'omulina bwezi mutano buli wazze nga mukola ki nga mubeera mwembi oba toli musuubiza mukaze konna konna kubanga oba okozeseza ekirungo ekikyasinze okuwooma ekikyasinze obulungi ku nsi kuno ye sukenono temumwerabira era tubakubiriza mwenna n'abafumba abaliyo nga temuli bagole weetaaga sukena gwe ky'oba omanyi omwami wo abaliganyiga nnyo yagadde abakozi bonna baniiba wa gyatataateza katale gyakolera wa jangu kino kano kasupalok omulookingiraawo muyiyo yokka nga mwatagalira bwati buli lwabalwaweza omu tewali walala gyadda kaakati bwe tumala obbikola byonna fenna tukimanyi bannaaye omuntu omukyala tulina lastik ezo zigaziwa naye ate erobero eno ziyambako okuzizza omukyala omugazi tanyuma omukyala omugazi tanyumirako ddala wadde okulabako wadde okuzinamu tonyumira mwami wo ng'oli mugazi nnyo ofcourse obeera olina okuzza ebisenge obeera olina okutaiteninga noddawo n'obeera nga oli mufunda okusobola okukola ki okunyumirwa obulamu ne mukwano gwo naye n'abeera nga anyumirawo tugirawo kano ka taitening ne tufunza ebisenge ebyo tebiterera bulungi nnyo ne biddawo n'obeera nga munno okola ki omumirima n'olwekyo eno package tugifulumiza olwaleero wano ewa MUSAWO JOWE under Mabirizi herbal products tugenda kuba tugibawa ku 10% egy'Uganda wano nkira ku 0706 74748 ye namba yange okubeera ng'ojja weefunire zino product oba okwefunira ekwemu ku products zaffe zetutunda wano emulago ku 28 kyaki akakande woka wetulina branch tetulina branch endala yonna mu Uganda oba ne mu Kampala wano nziramu okubajjukiza nti eddagala lyaffe tuliweereza buli wamu oba oli Dubai abali Canada oli luddawa lijja likutuukako buli wamu for as long as otuwadde clear information n'otugamba location yo n'otuwa buli kimu eddagala lyaffe tulishippinga ne likutuukako bulungi nnyo bulungi ddala mbaagala nnyo nze MUSAWO JOWE mwebale kunjagala mubeere bulungi mweraba.
Mabirizi Herbal Products Limited. Tuina weda gereri yamba wami na avachara. Sumurizo Manpower. Manpower Extra. Complete Man. Herbal Mouthwash. Coffee. Ayambira dalafa wami. Tulina wo. Kamaka avachara. Tightening Powder. Uyagalo kugeze bina. Eda gereri yambo kuongeza kuvarongo. Uyagalo kusereza na bunyayo. Uyagalo kufunza na bunyaye nywele. Express Water Tightening. Kadi. Agoba Infection. Mubami na avachara. Hatinga tulina wo sabuni. Onu sabuni. Ayamba wami na avachara. Tulina webi zigubi ya vana, n'abantu abakulu, enkumbi, eyambira ddala mu kisenge. Tulina wobu titi, atinga tukolerane odayo. Bachala banange ekyama kiri ku Mabirizi Herbal Products. Nze najja wano, nga sina kabina, nga sefiringa, na emu kwanu, nageze sako kuthika body cream, ebina nefuna kati nze natambula nsagala, atela nekoze sako, neku Mabirizi Lightening Cream, ndoza kaskini mukalaba. Ayagalo manjibi singa uu, kwa kuziru 0 nsanvu musatu, nsanvu muemu, kumi na nya.